Sireni mukageze kusawanya wasota munafatuliza nkwaniza konyo kumpereza za chena mwaka muzamwenda. Greater Masaka kumukutu chenda munya akamuza mukaga. Empereza Midwestern era naye tukabulungi okuyita ku mukutu gwa chenda munya akamuza mukaga. Omuliza waffe diaspora wesudde bitundu tulina Mayunga FM naye nga tosobola okufuna mutimbagano. Butia busula munafu kweyunga kumpereza za Prime FM okuyita ku stream oyita ku kibanje kya www.primary.co.ug. Tugobera mpuliza ku bibanja osobola okuza Prime okuyita ku Radio Garden tune.com era tugamba nti /Prime Radio Radio Garden tune.com /Prime Radio FM chenda mu mwaka musamwenda. Tuliziganya ku WhatsApp number 0773 wiki ebiri ezimaze okweyawula ku mwezi ogw'ekumi zina ku 14 musanvu mirundi ebiri ampuliza bw'obunagwerako leero nga wiki ebiri ezijjudde zimaze okwetoola ampuliza ku mwezi egoyinza okwogerako okusooka ogwa kkoota esembayo. Era nkyongera okukakasa nti tuli mu kyenzo okuyita first half ate tugenda mu second half era ey'omwezi gwe gumu okwongera munaffe ate okufundikira n'okubaako bye twekwasaganyiza. Prime FM ampuliza ku myaka 23 bino lyanga 18 Kituba bagamba nti amazaalibwa ago kubeera kubinuka. So omuliza Prime FM twegatteko mu kujaguza amazaalibwa ga Radio Prime ag'emyaka 23. Ku mulundi guno gaweereddwa abawuliriza b'omuwuliza wa Prime FM yonna gy'osinza otuwuliza. Era ntukutegeeza nti ku sabbiiti eno ngenda kusoma omwezi 18 eguno omwezi gwe tulimu Prime FM ejja kuwaaza emyaka 23. Era osabibwa okuwaayo ekirabo gw'omuwuliza waffe mu bbaasa ku musitale ogwa Prime Radio olw'ekijjukizo ekinalabikako. Atali wa kanisa ya SDM ateeka ku simu zino eza Prime Radio munafu okwongera ate okuwagira mukwano gwono gwosinga okuwuliza 0753 gatako 9M 9 osobola okukozesa MTN Momo code eri 5700 Nyamukaaga mu manya ga Prime Radio Limited. Tusaba coordinator aba Prime FM okwongera okukwatagana n'amakanisa okuteeka enkalala z'abanawaayo akula Prime FM tusobole okuzifuna mu budde. So fe tukwebaza webale nnyo olw'omutima ogutafa naddala ogwa Radio Prime FM gino gyesinza otuwuliza. Ayinza simbula program yaffe n'olunaku lwo era nga Adventist Business Conference ey'omwaka 2025 eri mu kuteekebwateekebwa era tukutegeeza nti ennaku z'omwezi 16 omwezi ogujja tugenda kubeera kuwuma erugogo okwongera munaffe toteekateeka naawe. Era njukira nti event eno egendeera munaffe okuŋŋaanya abantu abalina bye bakola naddala mu business mu buweereza ate ne bafulumya n'empeereza zaabwe mu kitabo kyaffe kya ABC magazine okulaga byokola ne contact. So abantu munaffe okwongera okulabirako. Era ntugamba nti ku mulamwa ogwakoleera akusiringisa omutwalo gumu gw'okampuliza etosubwa business counseling tosubwa musomo ogw'ebyenkulaakulana netenti ekwata ku byobulamu. Space tukyalina mpuliza era tugenda kwongera okutegeeza emu ku ebyo ebisingako. Ekitongole eky'ebigezo ekya UNEB kyanenyezaamuko ku bazadde. Mu butuufu UNEB yalangirira egamba nti abaana olumala okwewandiisa neeyisa ebirango. Ekitegeeza bw'obanga omuntu omuzadde we nakifuma teyafuna mawulire nti omwana we yawandiisibwa okumala ebbanga lye baatandika okuwandiisa kumpi mu myezi 3 egyasooka. Tukimanyi nti okuva mu mwezi gw'okusatu awo enteekateeka z'okuwandiisa zitandika. Naye omuzadde obanga olina omwana enakifuma 1 just ng'olinyawo taxi dakiika 34 naye ng'omuzadde oyo tamanyi nti oba omwana we yawandiisibwa. Ate n'essomo ne lituuka n'okuleeta abantu abali bagenda okubawonga eri Omukama mu kweteekerateekera ebigezo okwongera okunyweza kiri nti omwana agenda kubuuzibwa. Kati n'omwana wa senior ey'okuna nga nakimanyi nti woba ogenda okukola ebigezo olina okuba ne kye bayita index number eyeefaanana yokka eraga koodi y'essomero sako n'ennamba
y'omuyizi okwagenda okusomera. Kakati essomero lyampuliza era mulinange nadde ndeeta kiteeso nti bintu ebisiiwa abantu bino. Essomero kasita libanga libulankanyiriza ensimbi z'omusomi okwewandiisa, kati oliba lisaana kuggala. Ekitegede kubanga omutandisi aba avudde ku layini. Bw'obanga oli ssomero naye nga tosobola kuwandiisa bayizi abagenda okubuuzibwa ebibuuzo ebyakamalirizo, ekitegeeza nti gwe ssomero oba ovudde ku layini. Era muli tugamba nti oli aba asaana kuggalawo. Ate kankubulira ekisinga okubeera ekyobulabe ntera okigamba abantu wano nti bizinensi y'essomero weba etandisa okufaafaagana kati oba essomero lyo nga litandisa okuggwesa abaana olw'embeera ezitali zimu. Kizibu nnyo ebizimbe by'essomero kubifuula ekirala. Bwe biba bizimbe bya wansi mbubutereevu bwogenze mu bulunzi bwa nkoko naye balabalamu omuntu yagulayo kazinga 5 okudda waggulu. Otesitesa essomero abazadde tebakyakwina mu bwesige, abaana bakuvuddeko. Kiki oyinza okukola mu ssomero eryo okuggyako era ng'olitunze ne wabeerawo ate administration eraga nti yeri ku mulamwa mubeereza engeri ng'eyo. Kyabaleke nakifuma mpuliza olunaku olwajjo ku ssomero erimu erya Creamland oba Creamside eryaleese embeera abayizi obutawandiisibwa, naye omuntu n'asigala nga akyagula obudde. Ate n'abazadde tuyinza obutabanenya nnyo. Abazadde abamu tetumanyi kuwandiika yadde okusoma. Kati tunoonya akasente tusomese abaana baffe batuyambeko. Kubanga waliwo ensonga lwaki tetwayiga kusoma yadde okuwandiika. Kati nze ngatagatta akasente neerekereza byonna. Ono omwana wange asome asobole okungattiramu. Obogedde oluzungu nga banansikeera ye asobole okukiyunga. Agende nti amuzeeyi tuterebuka kino kye bategeeza. Kati abamu tebamanyi n'okwetya. Naye ekitongole ky'ebigezo kyakola gwonna okufulumya enkalala ez'abaana abawandiisi abagenda okubuuzibwa omwaka guno. Oba okitegeera ne bituuka ku z'ofiisi ezivunaanyizibwako abakwira ebyenjigiriza ku budisitulikiti sako n'abalambuzi b'amasomero. Kati ate thenne ku kitebe kyennyini n'okukebera ku mutimbagano okwongera munaffe okakasa. So nze mbadde ndowooza palamenti eddako egyoyinza okwogerako eri ye12 gye tugenda okulonda mu mwaka ogujja. Bw'omutuulayo ensonga ezimu zitandika okuvaayo ez'engeri ng'eno. Zino ensonga zongera okuvaayo. Essomero kibeere ku notisi. Bw'obanga towandiisiza abayizi ng'obaggyeko ssente, essomero eryo ligalwe ng'era RDC bwe yawadde ekirego. Kuba essomero etatuzza abayizi ba siniya ey'okuna teba na future. Kati omuzadde ogumala ogamba nti kale kantandike ekipya kubaana aba siniya ffe bagenda kudda mu kipya. Kasita osuba olupapula osooka lwa UNEB tewaliwo munnaffe enkyukira kubanga system baba bazirambika dde oba olyawo. Bw'okigattako n'akasente abazadde ke babakamulamu okitegedde kuba siniya 4 bwe mba seerabidde zirinda okuwandisa kwa UNEB kuli emitwalo 14 nga mu kakaaga n'obusente obuyitamu just 14 nga mu kakaaga ne sente ziyitamu awo. Kati gwe omuzadde balabalamu bakuggyako mmeka ekuwuye n'okukale abuuzibwa kakati bakuggyako mmeka nti nalyo kkubo ate amasomero mwe bafunira akasente. Katonda yasaba 25 fact yasaba 24 abazadde balaze risiiti nga kitegeeza nti nezo oyongeddemu ozifunye naye era nazine ez'okwewandiisa officially era ozikumpanyiza. Kakati awo munnafu bw'obulumi obugenzi eri omuzadde. Omwana si nnyo omwaka ate apapa kyakyali mulamu ate era n'emyaka gikyali mito. Saddaaka y'omwaka esobola okubeerawo naye akasukulu fiizi k'omuzadde eyo nsonga nkulu nnyo. So tuve nga tugamba nti public opinion kyetaagisa bw'olya essente z'abayizi z'abasomi ne bagana okwewandiisa essomero ligibweko layisinsi. Ove mu by'okusomesa abaana odde mu kulunda embuzi kuba ebiyumba oba olina olunda enkoko oba olunda embuzi kifuuka ekisibo ky'embuzi eryali essomero kuba ne compound ebeera nnene olw'ensonga nti eno kiba kiganye olw'ensonga ozeekuusa ku integrity n'eratambula bulungi. So kyali kyanaku nnyo naye atugamba nti akati eyo tuveeyo etwongere kwetegereza era tujjagizaako nnyo kuyita ku mizindaalo naye twakikola nnyo wano nga ndalika abazadde nti mugende mukebezese abaana bammwe oba bawandiisiddwa. Kati essomero liveeko bw'ogenda bugenze ku kitongole eky'ebigezo obagambe nti omwana wange ye Ssembu Edward mpa kyakulabirako asomera ku ssomero gundi bongere munaffe okutaganjula bino byuma bikanoonye byakalimagezi lutemera waliiso nga bagambye nti
ye gundi myaka bwegiti kubanga byonna details bazikapchalinga n'akafaananyi ne bakakulaga nti omuyizi ono kirabike nga munafu obeere ng'otudde ntende ogume nti kakati ekyo kiwedde tugende ku devedako ate bwe kiba kiganye n'option zabaddewo endala RDC yagambye nti amasomero ga gavumenti agalinaanye essomero lino likagwa ensonyi eryasuubiza abayizi ebibuuzo waliwo aga gavumenti mangi ageetooloddewo nanukuleyo neryaffe liri eryasuumuusa ffe okufuuka b'omugaso liri Kasawo Secondary School ery'Ekigayaaza eri mu bitundu eby'Ekyaggwe kuba otunayingira bugerera awo otuuka Kabimbiri n'okyama somo lya gavumenti content gyali ate tosuubira ebyo nti abantu beewandiisa kubanga ge masomero agaliko ensimbi ez'omuwi w'omusolo n'amala mangi so tugamba nti kibi nnyo naye tugamba nti kale better late than never kati tukitegedde kati omwaka omulamba mufu abaana baffe tubasaba nti temugwa mu maanyi temunnaba kukaddiwa nnyo emyaka ndowooza senior 4 obeera myaka tugeze awo gibeera ng'emeka awo esi myaka nga 17 awo ebwe wati awo emyaka 17 sinotere oba tokuba tonnagendeera bwokyali mwana era osobola kigattawo ebira munaffe neetambula enteeseganya ampuliza ezaakoze emirembe buli muntu akyazoogerako bubwe olunaku olwajjo President Trump yabaddeko ku ttaka lya Israel era yatuuseko ne ku ttaka lya Misiri mu palamenti ya Israel emanyiddwa nga Knesset era bwetyo nayogerako eri abaka palamenti omusajja nga nti kyabadde kyanjawulo nnyo okujjukira emyaka 2 egyakasigizigi nga banalukala amaze okulumba Israel naye ate ne kirabwako ate mu ssuula endala nga biralamu ku layini gy'oyinza okwogerako emirembe era nabwe kito kati kirindiriddwa Trump kiyinza okwogerako nti yatuukidde ku bugenyi bwe ng'ate eno wabaddeyo n'omukolo okula amalungi gwasosewo ku makya ogwabadde ogw'okuwaayo bannansi ba Isirayiri abakyali abalamu abaali bawambibwa nga 7 Okitoba 2023 kati jjukira omuwendo gubadde gubanjibwa gwe gw'abantu 48 naye ate kyajja nti 28 baalugulamu obulamu mu mbeera ezitali zimu bwe baba baatulugunyizibwa kyali kiseera kyakufa bibuuzo bingi era nga mu ndagaano baga nti komyawo bonna be wawamba abalamu be baasoose kati then kitegeeza ate abooluganda abalala balindira sanduuko omuli abantu baabwe be baafiira ku ttaka lya Palestine mu buwambe so egyo emirambo 28 egisigadde okuweebwayo wakati ne Israel ng'ekyagenda maaso n'okuyimbula bannansi ba Palestine be yali yasibira omwayo ssaako ne ku ttaka lya Palestine nti obugenyi bwa Trump bwe yavudde mu nsi eya Israel n'abiteekamu engatto in fact yabitalimu engatto okudda ate mu nsi ya Misiri Egypt kati ate wali enteeseganya ezaali zaatandika nazo ng'abatabaganya Misiri ssaako n'eggwanga erya Qatar nga nabo bagendererwa okukuba layini eyaabwe ey'emirembe nalukala ba Hamas kati gattako ampuliza n'ensi eya Palestine gattako ne Israel so kwali kuteeseganya okutali kwakwoleka bwenyi naye ngera kwali ku layini y'emu ey'okulaba nga emirembe gibukala mu bitundu ebya Middle East bweyogera ku Palestine ssaako ne Israel bwe gitwaliddemu so kitegeeza nti wabaddewo akamunyumwe mu nsinkano eyazzeeko ey'Emisiri nga Trump atuuse mu nsi eyo era n'agasimbagana ne pulezidenti waayo Abdul Fattah al-Sisi ssaako n'abakulembeze okwetoola ensi eno abasobe 20 era omusajja n'agamba nti buli muntu naaba musanyufu olw'ensonga nti big deals zikoleddwa ate mu kaseera katono ennyo n'embeera ey'okwagala kati nga kiraga nti waliwo ko ku ssuubi bwe kiba nti big deals zikoleddwa mu kwagala ate mu kaseera katono ennyo so nga ate kagenda kukomyawo akalembereza
era ku mukolo guno pulezidenti wa Misiri Fattah al-Sisi yatonedde President Trump egwenza okwogerako akakuufu gye batuumye Order of the Nile necklace, era ngena mpuliza bagiwunda okuva mu zaabu 100 pure gold, era nga nabwo kityo akasita bakuwa omukuufu ogwa Order of the Nile ku ttaka lya Misiri, kitegeeza kyekitiibwa ekisembayo naddala ku muntu ow'enjawulo ku bibeera bikoleddwa. Ogwo omukuufu omusajja ogwamuweddwa ku olwajjo. Tukyalifena ku Buza Prime FM. Okweyongerayo abakulembeze owa Misiri, ow'ensi eya Qatar n'ensi ya Turuki esako n'owa Amerika batadde emikono ku kiwandiiko. Kati eno ensinkano yabadde Sharm el Sheikh eri ku kizinga, in fact ku lubalama olw'ennyanja mpuliriza emu mu nsi ya Misiri. Kati nga kitegeeza nti yabadde follow up wakati ng'eno ensonga 20 zavuddemu ebibala ebyokusirikiza okulwanagana, ate ne abakulembeze abatali bamu owa Misiri ampuliza n'ow'ensi eya Qatar bali batandika dda oluwendo era olw'okuteesa emirembe. Kati gattako n'ow'ensi ya Turuki musajja mukulu Tayyip Erdogan Recep. Kati bamaze ebbanga eyo era bukinajjukira bulungi nti Trump yasindikayo n'omukungu we ow'enjawulo ow'ensonga za Africa, era yamala ebbanga nga bageza kumunafu okutaanya. Kati bwe yavudde e Israel, Air Force One yabuuse butereevu n'egwa ku ttaka lya Misiri kwe kutuuka e Sharm el Sheikh, ampuliza n'ekigendo eky'okwongera okutaanya. Era asiimye nnyo bonna abavuddeyo okuteekayo okukkiriza nti emirembe gisobola okubeerawo nga tuyise mu kuteesa. Naye waliwo ekiwandiiko kino bonna abana kye bataddeko emikono. Ku mulundi guno baaganye okunenya Palestine nti ensibuko y'olutalo olwa Middle East wakati waayo ne Israel, nga bwe kibadde ku bukulembeze bwa Amerika obusembyeyo obwa Trump ne bali abaasooka aba Joe Biden. Ku mulundi guno ate waliwo yasonze lunwe mu Palestine nti ensibuko y'olutalo wakati wa Israel ne Palestine nga gavumenti za Amerika zibadde zisembyeyo kizibadde zikoonako. Naye wabula ekiwandiiko kino kyabadde kigezaako gatta nti struggle eri mu Gaza Strip ze zimu ku nsonga ennene ezibonyabonya kye bayita Palestine okubeerawo kwayo n'obutabeerawo, gye bayita Palestinian question. Kubanga bujjukira waliwo debate yaliwo nti weeri teriiwo, era ensi nekakasa nti Palestine bawagira ebeerewo nga state naye ku bukwakkulizo. Kati abasajja mu kiwandiiko kye bataddeko emikono bo nga bagamba nti ensonga eviirako Palestine okufuuka ekizibu eri Israel kye kibuuzo oba weeri oba teriiwo. Kibuuzo kiwe kiri nti Palestine weeri oba teriiwo. Kati nayo ensonga nkulu nnyo. Era nabo kitampuliriza Trump mu kwogerako n'abakulembeze bano mu Sharm el Sheikh yabadde basinkanye mu nsi ya Misiri banateeka mikono ku kiwandiiko, yagezezzaako nnyo okwebalama okunnyonnyola abatuuze abawangira mu kibuga ky'e Gaza nga bayita bannansi ba Palestine. So kyongera okulaga nti Israel n'ensi ampuliriza eya Amerika yagattako n'amawanga amalala gatali mangi nnyo nnyo, go agegamu kwago agatawagira nti ensi Palestine weeri. Era nabo kitambuliza mu nteekateeka zino ezitambula ojja kwesanga nga obukulembeze obugenda okubeera ku ekimanyiddwa nga Palestine bugendera kuma bannansi abali mu kitundu ekyo, naye be batajja kunnyonnyola ntono Palestine, naye nga omanyi ebyafaayo by'ensi bikyuka birikyukira eyo. Kakati era mu ngeri y'emu era ekiwandiiko kino tekirina we kyannyonnyoledde nakakasa nti bannansi ba Palestine abalina eddembe okubanja ensi gye bayita statehood saako n'okwetengerera. Ebimu ku byateekeddwako omukono abakulembeze abana bukyavudde mu nteeseganya zabadde Misiri nti bonna abana mu kiwandiiko kye bafulumizza ate balaze nti bannansi ba Palestine abalina ampuliriza obuyinza ku nsi gye boogerako nti n'ensalo zayo tezimanyiddwa gye bayita state n'okwetengerera.
era Trump yataddeko omukono Emir Wakata Sheikh Tamim bin Ahmad Al Thani nga Ssaaba Minisita. Turuuki yakiikiriddwa Recep Tayyip Erdogan President kennyini. Kati ate Misiri Abdel Fattah al-Sisi niina ateekako omukono. Era Trump n'amaliriza nga awandiisa ekiwandiiko ekyo. Kati n'asuubiza nti guno omuteeko ogusooka guwedde. Ejjukira ensonga 20 zoyinza okwogerako ezaalambikibwa obukulembeze bwa Trump, Israel neekoonamu. Kati ne Hamas ne bakkiriza dde obumu bagezaako okusimba ekkuuli. Ekyabatutte mu nsi ya Misiri kyabadde kyakugezaako okukkiriza ba Hamas okwongera obannyonnyola n'okubalaga nti ensonga 20 ezaalambikibwa President Trump okumya emirembe mu Middle East ebeere ensi ekitundu ekyesiimisa balina okubikkiriza. Kati emu ku ebyo byavuddeyo. Naye era ezimu ku nsonga zibagamba nti ekiviirako obugulumba wakati wa bombiriri Israel ne Palestine kiyinza okuba nti Palestine si yasiikuula, naye abasajja beewunaganyaamu nti ffe abaafuna obutuuze mu 1948 okuva ku Bungereza, kati essaawa zino ffe tutankana ensi yaffe. Ekyo kisobola okunyiiza omuntu. Ekigambo kye bayita okubeera munnansi tukiyita kyakusaaga muganda wange. Wano olengera abantu bagwa ebigo lwandagamuntu. Ekyongera okukakasa nti oli munnansi. Obunnansi bwetaagibwa ku bigambo lino naye abutuulamu akkiriza nti ye ndi munnansi. Era kyova olaba nti abamu batalina ndagamuntu owulira amaloboozi mangi. Okuyita mu bisinde mu bukundi buli muntu anoonya waatudde nyage nti nze ndi munnansi. Kyekiraga ng'olina density giyinza okuyita endagamuntu. Yedde abantu balina zaggwako naye era kikakasa nti yadde yaggwako ne wayina ntuufu era ojja kufuna endala oba olyawo. So ensonga ya Palestine nga state mu kiwandiiko abasajja kye bataddeko emikono tebagikoonyeeko nnyo, teyabadde nnyo nsonga y'amaanyi. Ne Trump yagezezaako okwogera ng'alaga akalembeezi akatuuse ku bannansi ba Gaza Strip, naye ng'akyebalama okugamba nti bannansi abawangera mu kibuga ky'e Gaza ba Palestine. Kati nga kyongera okulaga nti situation oba statehood status America ne Israel tebagala gikoonirako ddala. Kakati gy'oyinza okwogerako Declaration for Enduring Peace and Prosperity gye bataddeko emikono. Trump yategeeza nti eno y'essuula empya eguddwawo ey'essuubi, obutebenkevu, ssaako n'okugabana ekirooto ekyawamu ku mirembe n'enkulaakulana ya Middle East. Kiki ekyayogeddwa olunaku olwajjo nti abasajja baguddewo essuula empya Middle East okubeera ate endalamu. Ekyewuunyisa Misiri erina ekitundu weesaraganira ne Palestine. Abasajja bateerako olukomera nga Trump lwe yazimba ku Mexico mu kitundu ky'Omaserengeta. Naye Misiri ge gamu ku mawanga ampuliriza agasooka okuyingira mu Security Pact n'ensi ey'Amerika gye buvuddeko. Era bo tebakugulana. Munywanyi wa Amerika, munywanyi wa Misiri mu Middle East. Kuliko n'amawanga amalala nga Jordan n'amawanga amalala awagamu agakiraba nti ensonga y'obutebenkevu esobola okubeera enkulu ku kye bayita prosperity. Ayina Misiri kweri. Era erina olukomero olubaawula n'ekitundu ekya Palestine. Boyinza okwogerako ababeera akabwanengu n'ensi ya Israel. Kati nabwe kita abasajja nga bagamba nti tuli mabega wa President Trump kaweefube gwataddemu amaanyi okukomekereza olutalo mu Gaza ate n'okuleeta kye bayita emirembe gy'enkomeredde mu mawanga agali mu Middle East. Middle East erimu amawanga gawerako. Kati nabwe kita nga bagamba nti gatugassa emitwe tugenda kuteekesa mu nkola endagaano eno n'ekigendo ekyokukolera emirembe, obutebenkevu, ate n'okuleetawo emikisa bannansi b'ekitundu gye bagenda okuganyulirwamu, opportunity for all bannansi ba Middle East, okuli aba Palestine ne Israel okutwaliza awamu. Era nga bagamba nti tukitegeera nti emirembe gy'enkomerere gisobola otuukibwako wakati wa Palestine ne Israel ate abasinza okugulana ennyo era n'okussa ekitiibwa mu kye bayita eddembe ly'obuntu n'eryo ery'obwebange n'okuteekawo ampuliza kye bayita security guarantee ku kyoyinza okuyita ku muntu, buli muntu yenna ayagala munaffe embeera. So abasajja bagamba nti bakkiriza waliwo kye bayita historical ne spiritual significance y'ekitundu nti Middle East
bw'oyogera ate ku kye bayita faith abasajja abasinga bayisiraamu naye ate si bonna kuba n'ogenda mu nsi y'abayisiraamu nga bagamba nti bebasinga obungi kati nga muwanga nga Indonesia galina abasiraamu abangi naye era bagamba nti least era waliwo some percentage nga banzikiriza Kristo kati kibayita respect kibagamba nti tujja kuteeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu lisingiramu n'okusinza sako n'okwegayirira nti ebyafaayo ebyakola amawanga ago n'endowooza mu by'okutendereza nga bwenza okwogerako nti eyinza okuba nga nayo nsonga etayagala kukonebwako naye nga nsonga nkulu nnyo eviireko obusambatuko kirina okutereezebwa kati nga boogera Christianity Islam gatako ne Judaism mu bitundu ebyamawanga ga Middle East era nga embeera bwetu ne Misiri gy'olabira si abaisiraamu erimu percentage ey'abeenzikiriza Kristo era nga gye balampuliza nabo beyagalira mu nsi so omusajja yasuubiza abaasuubiza bano bonna abana nti gakyali mabaga ye ne bagamba nti bakukyongerezaako okulaba nga ate ebintu bifuuka biralamu n'okwogera munnaffe okulabika nti binyumira abantu ku mbeera ekuusa ku by'emirembe olowooza n'abuukawo wano tugeze mu kitundu ekisembayo kiriko munnaffe munywanyi mu bya bizinesi wamanyi obulamu bwo tukyalifina ku Mpoza Prime FM